Uganda, Byogere. Olaba Hamza. Cheneba za ku Hamza. Yawasa mwanyina fe. Namuleka. Namulekere chitiwe cho. Hamza yafuka omusiru mu relationship. Ya. Wow. Wofumbira story nafuka musiru. Yesindi. Eranze neba za bawa sindi. Basindi ya saraka mviri. Basindi is a gentleman. Kwegamba naleka mukazi wetu blossom ashayininge abasajja no batono. Bisoro kusanga okatumba nga soro kwa zizo sita. Namuga gotova wanu. Nafuka kizibu. Ne yaba yi gwenna abasajja abo tulino beba za, kati gomanya omusajja agenda kwa space dano bashiba. Kya soro muvira ko kali yayo kufa. Ne sindi nga afunye bawe. Nakuletera hiti ya boom party. Otegedde kati ababa era kati I want to appreciate abasajja abatwagalidde banyinaffe ne babalakira to shine. Bwana amanya nti katika sigale mabega. Rema chakoze cheche wa sita. Tu Rema webale nyo kuita mu COVID. Noto tuleka nti oyayana. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Na Dr. Lilo Fiti. Kali, olikumukutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sisi kukupa tengo otulabira. Olikumukutu kwa kai wisdom official, weba njewa kukupa tengo otulaba. Flashlight Uganda. Kweri, doctor. Kweri ya sorobuta bako. Flashlight Uganda yemi. Kali, my point media, anto ina nyingi. Kali, yonajyo sisi kukupa tengo otulabira, weba njewa kukupa tengo otulaba. Ndine kaya wisdom ago tugendo kwata tuwa ya wayamu ko anesonga nyinjiko nayenga nalo kwatenga abajukiza tino tuwema ne banapa ba beat squad collection basangwa ku Uganda Plaza maliro go ku bilike P84 batunda ngoye kuva mu gwangira Netherlands tuka mu gwangira ti Uganda so kwata Uganda ogula ku ngoye ezo tugera mu season lobera nazo mungeri ya mobendala ndoza sebo ne ba blender beat world ba isize yo dalalu mutyo si ba isawo so congratulating yengo oli wala ana ina kuba wala badde nze ndabika anchu samuko boting so ko kuyo zayo za ndi ambassada wa blenders beauty blenders beauty world da perfecta blenders era njagala kudda yo kwa budde tubamala blenders omuchalo yo wa blender yanne unyisa bogana nokula ebintu bi yabikorwa kwa kale tabyogera ko sente za zafuna aziza mbantu abanako ajjako kocha jayo aina abakadde nakulu aina simanya wai video zona weziri zibera wali kuduka ali ekisinga obukulu bogenda ya kujja mu butwa atuna skin yo bwati nakuwa oiro nakuwa ki so ebyo kwekora ko tebiri kubalenzi bokana ina abasajja so ya saini zenze omukuba ambasada ba blenders bitte wao weka yungirizi era ngamba abantu mwena noja mu Uganda boli bulaya ngo ino mwana obo mwami wo solo musindika ku blenders de katuwagira abantu abatuwagira genda ko ku blenders blenders akwate muko ne t-shirt oziraba ndiri yabadde mu meka ndiri yabadde mu meka ezo ezo bogera ziba za chavu wewe ora bango muntu ayogera tuba ampadde weziti ziba za chavu nenga kati ngafe simanya nyine ugenda okunkola ko nalerwa kuba kati nze kugamba nenga kati diru guno mako ina diru meka ina sat ina ate faizi wa muta nina faizi cafe anti kati faizi cafe ina yangamba ina okundi saburi dachika faizi cafe ebyaddala cheneba za mukama abantu bensainize nabo bakola ebintu ebiri waliwo mchala yako nanga kayengeza faizi cafe omusajja nga atayogera papa bite nemuka omusajja bize kati obadde oyagala ayogera nenge no kitegera of course muwala omwana bayagala tuka waji nawe ngatira nnyo bira wawo babera anti kati amusanga ali bize nankubira nenge omwala of course nga nkubize faizi Faiza akala byo era naye kye singo okulanga kwa Faizi ye pizza nze nani nava ku pizza kwa nze nye bulayi my god George leka ya Faizi cafe mukisabe elimu enkoko enkoko ne nanas oja kutia na nkoko mitwale eji extra large oja kwewunya enyuma okulyanga atecha nze Faizi yansa ku pizza za Uganda kati ate akole mbuzi namba bwatu najikuwa nda nakupa ku chance nayenga nanga nyo pizza of course nino kulanga ebintu ne pizza kubanga waliwo omuntu akwala ganti specifically okola chini najagala nyo pizza
pizza nembuzi naye kubalwa kwa ndye nyo pizza nenjagala nyo kati abantu basaininga nabo baba ngabebo Eddie Chicken buri yen ninakuita okulia nayo akwanga munanga yale msaje Eddie Chicken ali lo fit yo Eddie Chicken ali lo fit yale nakwa ne transport ya kutwala olya nagamba bakuwa mafuta olita 5 kasada niko kwe mulungu la bwati aka leka kubere mulungu anti kati abasajja abajjo tusaininga one nagamba kaye siku saini nzenti yes neta gokunangira nayo inachokula mu Uganda yeah, so yeah. Ngamba abantu Eddie Chicken ya good day branch empya ya good day branch eriyo makerewo tukafukuru gospel church ngogena nankurabye kusapolo ochama bot bobova nankurabye neche chidde bwaisa katono nyo Eddie Chicken era nakpando kalaba tuwagira abantu Eddie Chicken mba wagire story twa ine kaizao ne nga sokya afuna sene ari ne wane kamocha obagenda kwa Faiza Kafawe wandegeya sano kuba kusimye Faiza Cafe ari kuchizimbe cha Stand Big Bank wasim basement banji nembera no musaji Paradise Estate nari nagano okulanga ebintu byetaka nga sibyagala sikola ki omusaji amala kundaga ntandi kwa jaina nenga kasa Paradise nemfuka ambassador wa naye bagera kunjo cha yetaka ye yakola ekintu nenche unyangamba kae nzo muntu waba wa mazima nsoro muzimbire nyumba yadala azimbe nyumba Asa no jizimba wa kozi ngata kwesiga na ajimara no musasura kibanya mpolo. Ari kasanga Paradise Real Estate. Era ogenda kai wisdom official kasanga. Yes. Ye chakora checho ari mataka bino kati nze nali nti abantu ba mataka kubanga abantu baba bbye nnyo. So abantu banyi ogenda noyogera ku kigambo kyettaka abantu babera banga. Kati waliwo oli musumba success ye. Ya simba miti. Na ye mulanga. Yoyo. Oli gwera basange gayaza. Oyo. Asimba miti era ngenda gena mu December okwata video za abantu tebali no mu Uganda abamu basindikira sente na Simba Josephine ne munanga omayinti no obato inataka yena agende ekayungo bawwa na ku million 2 kitundu nafunye taka nasibake miti between 12.5 ku 13 najira biryo kumara mwaka mulamba ngajimaze okwata najiko ku million 2 kitundu eri taka liba liyo kumara myaka musanvu kaitunzi anti paina yeno netaka basimba kaitunzi ate myaka 3 notemamu emitinga 5 okuleka jiriji kule bulungi nofuna ku nusu million ya unga musanvu andi taka abantu baine taka itaina na kati ate wobanga go ine taka liyo akore million mu kitundu nakusimbira emiti jije abaina kugulira taka Chakula alipangisa emyaka musanvu ku million 2 kitundu. Kweze 2 kitundu nakusimbira ke miti. Aina ajira bidyo kumara mwaka mulamba. Hi for real. Pasita kati abantu abo bajja ne baga obuzito mtwagala okongera ko kukitwagala. Nti mbera no musumba success we miti Paradise Real Estate yeli yataka nakuzima ne manya abantu bange be Bulaya nabali mu Uganda osote sana inakola byakola nemba ne chicken nti akola delivery. Chicken Eddie yeno omugamba njagala nkoko namba 20 boli uwo nachikola nemanya nti Faiza Cafe Faiza Cafe yadilo mchala yaina birthday mchala ali Bulaya ngaina omwana ewanu namugamba ngenda kukolera ensani ya nya ngaziriko nkoko obitia ensani ya nya nadira ensani ya biri za beza ki salad nadira olusani ya lumunga uliko chapati nadira juice bitampe ko 10 Nenga mwenye sente za agama, dola chikumi. Nenga mwenye sente za agama. Nenga mwenye msaji afuna atia. So, abo naba, ntumba wagire, elamba agara nyomba langa wakena kaya wisdom official. Ya, kuwaka ye. Kuwaka ni kaya msaji wadala. Kati ono brenda, akula daba, ntune mbala baba. Singa sichi, singa tuzi mbo mutima. Na ye, uroku wati nao tuwele rao. Notiteka kono tera ocho tuteredde osola kumera ya daka saja ya ate ne kino kanchogere ndoza tebampa sentence zili aunti nyingi aha oli agamba service kati olaba musajja wa yo tv o wa yo tv deals nti ayagala program zenkoze we njikwatanga ku Uganda byogere nge iseke bank ngeli mu wisdom mara uchake bank najiteka ku yo tv kugundi yabo nabuza bangamba abana balani kuluzi bangamba ebali e Dubai Tishozi za pavana bazi salamu sibi. Niba genda kugundi yeri kuduka. Bade sichimani. Katino. Ina genda kuduka. Payo kakalamu wa Uganda. Nyo. Elabo chivakora. E Dubai atu chivansesa. Oria imiria buati kuduka. Na downloading wali wifi zone. Wamalo zi na dalezi limu kai. Wamalo downloading kudata wali wifi. Na atambula. Na teka kusidi. Ya. Na alaba one by one. One by one. Sabu ni mtu ya nanza ambere deo mbagala nyo. I know.
So abantu abamba kati kati faizi ye kuwakwa kuwati bwansonyi no oliye mmere kuva ku mande poka ku mande awu latu nawe inakala kiteyange zera game wa edi chicken yao asoka nendi awu gwaso kedi chicken nakwata sele lazipa laina kaizoyo netudayo lala atina natali na tukwatia fere na atu ninga yebu saja na abatu dali bitawa oluwa we na ngamba mane tsoko jijangu nendi ngendo laka kutese koza asiada mujita nga nebyo olya birungi nyo ya paka enkoko kagamba bambi mwagira abantu bano olye ebintu otunulya etike na mbuza kati go chips zino zikolotya noko nambi nyenyora ngamba okay ngatabisera echi cheneba za kubano bagaite basera nakuwa chevala neba za chicken kubyagaba nti wadochogera kichiba kichiba substantive nti olaba nti blender akulaga nti oze skin eganyi najiturako najikuba paka weterera nti nkulaga we kiriwo ekinyumira ku blender nti sente zo muwagira azidizako kubanako so muwagira ku bantu bonna abatu wagira kale abatu laba inaje musinziro kupata ya mtu atubade chiseyo kawo kubanga abantu nawe tubayisa nafe baina kibatugatira ko mungeri emobendala ate msajja kaye aino mugongo gwatera wa abantu mungeri emobendala so ta sola kuzibira abantu ne musajja yakubide ko keje banenga agana kaba kusimya gama onyiza kulira nakayawe njogera ko nayo gapira mwagala nyo obali mu US ne eri nyasali tegede nanga muntu miranga ko gaya ali accent osebi nanga ko kunambe yakubide sawa na mwako kujanja agenda ko mu America maze myaka na sifuruma wana ne wali ngame tugenda fenda anti kati chensa baba na Uganda Nisawa na Uganda bali mu America ba Uingereza. Mutwali wali wachi baita work permits. Tuina abantu kati ngao mu America tuina farm osoroke ya nokamba tuina show anu. Kasto toti ya no bato ina papa you apply. Nebatu twa tetusobola nawe. Tetusobola kati nze tetemula baba ba UK baninza ongenda bagamba tugenda okuba ne bengenda okujja nabo. Tuguro shetani kwa mwa. Sebo, nzeneo na hatu wala South Africa, joli nechitundi. Kati ne unyamua na bachari bafabe South Africa. Mune unyi, saburi ankubira wisdom wizo. Kati nari yao, neba ankubira nga batu teba case. Wisdom tu kusubira, hata toze, nimbaga muampise. Habula. Neba aguri abana tiketi za abwelele, ate teba tutute. Ne South Africa wanguko. Wanguko. Ojogendo sababiza yao ulitegera, tisi wangu. Hewe. Awa saja be ya gara genda kwemba se ya wola be. Walu wa nukurugogo bypass. Kwe genda wola be. Bali wa kumye kubiza ya kunsi ya Afrika. Nero achituwa na abu na tuina wa. Nze nafuka wa kumugugu. Topa, mtu ite njene kakara mtu wakorele shawe za akabi. Nze mbe na kumugongo sivao. Nea maana be South Africa, Tata Santo ni bali. Nao ya gara genda. Pake nene wangambe vitu na sabite. Kwa hivyo mlaye. Kwa hivyo katero. Oyo Sendeza air ticket wazibazibu za choka mwisa kutaka. Leka yo katero sewa solo kube ngumi obudro mtabula mwini. Katero bakazi bewa muono nye na hea liku mwari. Katero wadempo leleza vichoni. Anyway, kale, wama matula wakumukutu kwe ganda aviogere kwa wizi nomo official. Onako uluwa lero ama uli lero naku wagenzo chyo naku uluwa inga gabu tukide social media na vliwami. Jerema, okuwati inga yaza domo anawe. Echini kumimwaji abantu, mukasera kano, vili ya vili vili. Ekisooka wanalabira video eno wanabanga achikoze is good nepa nao tukoledde video eno adita nakubatenga achikola Eddie Kenzo okuyoza yoza eyali mukyalawe okuzaala oba okuzaalira oba okuwa amaalo sister owokubiri ekirala Yeremu okukakana ku lubuto nalo kweka emyezi mwenda nga buli kaseera yeegaana era ekyo buli omu agaaga nti olwo abadde afaaki waliwo atamwagaliza kati kankubule muganda wange omuntu okuba sita tebakyogera bwogezi biba bikolwa nze lumu waliwo muyimbi gwe njagala mwagala kubanga ali creative ali kibamita babije muganda wa Aziza Zioni na Aziza Zioni mwagala nnyo kuba nalaba Aziza Zioni mujakana band bitya buys everything an artist would be naye ankubira ku babije na mbuze leka wisdom nkwagala nnyo nonya wolira nzije nkuyiwemu babije hapuna omuzungu aina omuzungu babija akyayogerwa ako hapuna mukala diwani South Africa ne wabo omuzungu wa South Africa asungo wa Poland abe Poland bavazi pao kubuli South Africa singa abantu banji nyomu kankubuli ebibuga bingi nnyo ebiri South Africa nga bisinga London
Otuka Cape Town noloza anti no oli mu New York. Eh Cape Town ibangamba kibuga kya manyi. Otuka era bazungu osoro okutambula no malo mwezi ngatona abuduga. Bao bali ndo bantu. Eastern Cape ngatuma ati chekeza ze ali age no bela HP. Era na abafugayo bazungu. Kubanga anti eri ewaabwe federal system. Nali ngenda wa. Ekyo kubiri ebye byebifo. Anti otuka no toya bulaya. Byebifo byoberamu eno bachita batya nga biri expensive nyo nyo very expensive atusola kubera mu Santon ese ni powers yanga langa masia eyo nga wabagaggo nasobola yu bagagga wow emuto kugame omuntu abera Cape Town nga tatuka nko Johannesburg nga naye mulaba ku TV nga go mulaba nga actually nga byalaba byabavu abirebo bino yewunya nti biri mu South Africa Uganda yenkana Gauteng. Gauteng is a province. Mumuli Johannesburg, Pretoria. Uganda weyenkana. Obo vuga ngo va Johannesburg ogenda Cape Town osura mukubo ngo vuga naye ngo limunsemu. Katata otuka dabani abali ba sente na abana bazulu wali osura kugenda kwa Zulu Natal. Wo manyira nti mu Uganda bakazi bachaburamu. Bwana butukula. Kakati sitanga tuze kuchiri. Sita Rema akomeza ukiriyo cyo bwa sita ye Juliana eramba de nakuletera ganti bagamba nti atese ko pa Juliana kati sita kati juri ne wa muko poli mukuru we kubanga tuina beturabirako bayimbi banje beturabana abazina bakora ki bibakora ngo rabi aba Beyonce byari which is you know Juliana okutuka kati no bo pote tumanyi mwana wata mwana tata wa mwana we kankwe example kaya wisdom tebamanyi mukyala yanzalira mwana Esther has to be Esther tebachogere aba serebe nti okula wisdom abamba kunonyeza makinde mbuye wali emmere simu ibabera awo nga tusa kunsangayo kati Rema is a star wola bila star ye muntu ayise mu covid muno nga muyimbi nga tasabiriza natuko kuzale eddwaliro lyali mu lya international ngeje nalira byo simulago nalabye ka video ka bawe no kutukula okuliwo nabanga tebamusondedde teri muyimbi mwavu asola kufuna lubuto mu covid kidem teri muyimbi mwavu asola kufuna lubuto mu covid era alufunye nga mwavu olaba atubidde na ruwa bamubatanze na kaba bakabira mu kamera simanyi ba wa mwana simtata ba bakaba lesikane muisiza wao yakabye ye yakoze bebisha wana akaba mbuchi mbo batata bo mwana ya moyeganye wo rubuto kati sitata yogere ebyo sita baba agala bwagazi ku bantu nga beberi piranze tata we kati wacha abulamu sitatu ko kuzala Beyonce yagenda okuzala jezina apangisa mu bulaya yadira flo biri nga teri muntu atuukayo yeka edwaliro fulo bbiri nakiraba kwagakani nga ze Uganda mu Serena basiba fulo bbiri nga teri mukozi wa Serena atuukayo abajja baali bapya nga gakani ali waggulu fulo esooka nga tekuli muntu asulawo yaali mu ya waggulu ne Museveni takikolangako kati abo beba 9 sente kati Rema is a star nze kaye wisdom ekindetedde okulya ku kkubo nze bwe ndya ku kkubo nali linga ndwala nnyo typhoid lwa nsonga kutya butwa kwebereramu nakira kujja n'omuntu ali tutambula enjala ng'etuma n'agaana okulya mu hoteri ne tutuuka ku kkubo bati nayingira mu ka restaurant n'agamba eno nyama mbegera wano ne babega emmere nga waali teyogera kintu kyonna ne kimpa eky'okuyiga sirya nnyo bintu nti byanfuufe n'osobola okunsanga enkoko ne ntuuka ne ŋŋamba oligize ku muliro oba gize mu butto osegedde kati obanga ngudde wa Ed Chicken oba wa Faiz Cafe we mmanya nti nesigawo ngudde obugwi aha kati star ebikola star biraba kati alwa abana ba kamilioni betula ba bitumanyi abana ba bebe kulu betumanya ba bobi waini ate olubosi ba star bonga kati kwaba abantu boyogedde omanya abayimbi abavudde chenebaze actually kino for the first time Nika neba zeko bebe kuru. Ngo jeko bine vye mbariga vya genzi na ayogere vya Diamond Platinum. Bebe kuru ye muntu akoze. Bebe kuru.
ye muyimbi avudde mu generation yali na ingira mu yaffe kati ala muza kubya Liam voice lela weka omuyimbi no kuba mu generation yali mu generation ya Milton Sama esa najja mu yaffe je tulaba yes, natukuba muziki esa ari mu bali ya mu voice yale so ruyimba kati yavudde kubino bambi tata bambi kati yavudde jemvudde owuliza ya mu voice no uli anachi Storyteller. Ababa yimbi abasatu kubanga kati abana ba Bob Wayne boba bakuma no bakuma kati ye yasukuruma naba yimbi ababasatu kiriza basukurumye aba namarajjao obanga agula lokwa kati ali mu America ne mwana atari ko kulabira mawulire oje kulanga abantu amusaba self do you know ti abantu nze nyimirire bwantu ne bareko muyimbi nali no muyimbi omune mpira nenso nyi bamuleka abantu ne bajja omuya soko ko kubisa self namara weda chikangana abali mukubu lyo munga ajja kwekusa nange celeb kibaita celeb obesta now remo kwekweka ye walabingi aveyo ngo mwana akola amawulire rema soro kwekweka nga one tujja mubanje ebintu mama agudde mwemba rema si muntu muto rema soro kubanga kuzaala okugwengo manyi byayise mba muwaniridde ne chuma bakozi batebyo ebyo nge ne babiwaniridde ebyo ebyo binabena Gomanyo lubutoro kubanga osuse miaka. No, abado jikozo olimo kaka mbulunji. Anti nkulaga. Kati Remo kukubachi yecho wa sita. Aja kuja. Osirika eranze mwebaza. Olaba Hamza. Chenebaza ku Hamza. Ya wasa manyina fe. Namuleka. Namuleka rechiti wecho. Hamza yafuka omusiru mumu relationship. Ya. Wow. Wofumbira sito inafuka musiru. Yesindi. Eranze neba za bawa sindi. Basindi ya saraka mviri. Basindi is a gentleman. Kwigamba naleka mukazi wetu blossom ashayininge. Abasajja no batono. Usoro kusanga okatumba nga soro kuwa sizo sita. Namuga gotova wanu. Babula. Nafuka kizibu. Ne yaba yimi gwenna abasajja abo tuino beba za kati gomanya omusajja agenda kuwa satisfy dano bashiba. Kiasoro mvira ko kali yayo kufa. Ne sindi ngafunye bawe nakuletera hit ya boom party. Otegede. Kati ababa era kati I want to appreciate abasajja abatwagalide banyina fe ne babalakera to shine. Bwana abanya nti katika sigare mabega. Rema chakoze cheche wa sita. Tu Rema webale nyo kuita mu COVID. Noto tuleka nti oyayana. Nze njagala okwebaza abayimbi bano Rema, Spice, Shiba, obutagenda ggulu. Aye ne sindi teyandigenze. Kyemanyiba lwakubanga ye president wa Uma. Bw'ogenda eggulu n'oyasaamiryo oba n'okale n'oba bitya, ogwamu supu. Nze ne bukere nkya ne ndaba Shiba, ne ndaba Julius Chazoa Swangs, Benoni, nga bali ggulu we batula mu meeting we bagenda nga ziri nga ezaaliwo. Industry ya Uganda nsoro no give up. So I want to thank and I want to congratulate. Chiricho wagambye cha Eddie Kenzo. Kankubule ekintu kimu kakalamu. Chemba ne nyalo soko maliriza. Rema we yagendere Dubai. Lwalimu. Kati abasito balaba ne bavamu embuto. Kati Rema mulaba first of all Muganda nyo. Two. Yeah, you see, yeah. Two. Ngabe kigendo akyabwe tebagala kulaga mbugubu guzaabwe. Atene wabeerawo omulala nga ye ayagala ifaananyi ifulumye nga birina okulaga bwa sitaabwe. Karema okumanya waakabi apakira n'amukuba ebifaananyi n'apakira n'abakuba engalo nga bamukuba ebifaananyi abamugamba sekako Rema bannamulondo. Kwesitomo mai. Ibiri na mulola ino belako kumugugu. Anti ya ino mugamba seka mbebi. Seka nebako wachuchu.
Katinga ina kanapa kirayo na abawala babiri wabala beerabo na bampale mpale ngoba ina musa nyusa musa nyusa wow era nzikirizo genda kwa reme Dubai rwali mukubanga walaba batutte yatwala biwala bidiye binene bileka bibyali bisenga gabino muwanirira omuwala afunye emya erubuto ku myaka ejo tuli ya Dubai e Dubai rema hey. Rwali mune ekikukakasa anti rema okumanya wakabi yagenda na mulondo a emusesa omulimu gwe na mulondo okumanya bade sigumanyi namulondo chovola taina musajja ina kuba maso ka rema bwati nga musesa ya nyino munyimirikize mboze musesa yebyadda obate sigundi aino musesa kati olaba kati rema awafunye olubuto namulondo aino musesa nagane bwana birebe waliwe birebe yale binene birabe bino bisenga byabadde kumpale bigera kuri nyanyonyi bino wafuna obuzi ne family yonna yonna goza yakitwala kwagala wasoro gena ne kawo mami yateka m ah we mwami naita tukoya waliwe sente zoto banazo nawo ka sente kare maweka goma sente rema za india milioni yezo ngo doctor wawangaze je wana yatukoya tukoya nawo aye bade sabo sigaze ubuka kam interview nyumire ati tondete ne comment njaga zinyumire sagara kufebia mwanyi na zerema abantu bakugoberere bulunyi banga guno muliro guno muliro turi ku rema rema imbira milioni 5 wanu kumikolo abade ne na imbira 10 umfurumi ate rema no soro muga ntine embage jinja nakawa njaga sigara wakakoru yirema Mbona arabe nna kimbejja. Yarabe nna kunajinywa yatuka mirembe cyo bari kusenaga ibintu byari ngaraba mu cyuti baku ngaroza bya filimu ndeka bikore. Ndetera gundi nawe. Kati mbadde kiye ku cyo ndetera na. Tuletanga gundi nawe. Kakati yasikira busika. Tani. Si student yori yakamara bawafu. Onurema badde akora. Rema sendeze bwezire. Kakati rema akuraga. Kubanga starume ebionso wa fuwa kubanga kaiseo eh anti takwata remo yogwe otia kati mburia eba sita wan kale bobo into muleke mburia yo muyimbi wana asoro kusitwa family yonna akati nasitwa abantu 10 ngana batano remo byagana nabo muri muna mulonda amusesa muri mbali abaino mukwatira obugere kubanga agane bali basenga abamulabo obugere kubanga ati abayo Ujuki lori hamuza mfubuka. Ya ino mtu wala mfufu, musiturea muube buati. Katinga unwai bani. Ya ino kubao. Kana kafeti waka uba nekajira. Kono msaji asoro kusanyu kana kutuwala ku hoteli ya Dubai. Nemu kere shironga tocha imu kakuchitani. Ama mfuko matanyisa. Gako zaati ya. Kani, olaba hamuza mulabi la dante ali wero beauty eno mulaba. Hamuza. Dokita wawanyi lida ngaha mzo ya siba mjimu. Ato ya gala wakanya professional ye? Sika no, dokita ngamba. Ne ye pako. Kati asolo kuata kumuwala kuzemu mumiaka anga alirubuto. Neluka na kumachanga lusetu se. Mpugachi. Chengu gamba, wachi rema ya tuwalaba senga balibi walaba. Okay, rema asesetu se mkumiaka. Aine meka. Siki manyi. Omwana inatu se. Jema ini, jema na itasora kuba. Kare wema mwise gundi shiraga shumba. Kare, vye kana nesipa isi. Sigame, si mkuru rema, nti alinga ayiri nambiru. Neku gamba, ebintu bino bizibu. Nti rema yali azadde, na atu wale miaka minji nga tana zako. Ya ino kwela likiro rubuto rwe. Na aluteka mu milioni nga atano. Tripo ejo, ya atano kukaziri nga chinana. Tripo ejo, yesita. Baruwa mkwatiza, waruwa akorachi. Kati namulondo bamonga ko ayino mugena namugamba yambale ne pare wetu ni kato jambala we namulondo yabimanya muri namulondo namulondo amanye bintu bingi jo murabirawo ande no wasita na ubu maraka emire mene ni ka kubulira ubulizi ola yambala nebwe sita kati olaba kati goroza lwache jiliana yagenda kuzalire kana gomanye ba muteka kaula kwate yabiraga Wanunga bala ba bana mtaya ko bana Uganda wan bajja kuwabira bagaye ajiliana ali rubuto kati Juliana senteze ya malanga bamujanja ku myaka je okusi kumujanja kumunabirira nga star zigulirano poloti ebukoto I know kati chenku gambye kati buli muyimbi enna barema batadde all level omuyimbi enna eyepi mambo oli sita so again have that friend now okweko rubuto lulagenga kati chovora nze mpa respect ba sindi abo
Cindy okubaye na Cindy mwala mulungi Cindy ajja mu kamera nga asibya katambala bwali katakoze ko pagalo no nakulaga no lubuto aina nava ngo mulaba sita nayo gere Cindy aina si Cindy nga mulaba atunda bwati ku kamera nga asibya katambala takoze mbiri nga chaina chokka elipu bam nga takoze omaiba waraba meka wano nkusiba senta basoro okujanga Cindy nga tabakoze ko pagalo mu kamera tudde ko chakenzo kakati ababa wala batadeo trend naye abakozenga Cindy batono kasindi ojamusanga okwekola ko kopagalo kumukola chi yebaira ochiwento muyimbi basta basoro okwekwe ko lubuto nge chimwe chimukwekwesa talagika ko mu bantu nga tekoze ko kopagalo kati nga te wamwekola mukola bubi ko pagala munyira kati nga wono wana jambanu nga tekoze ko pagala choro kubanga ho ho tutoro gambani ono sister wa kali mukutu kwa Uganda byogere era je sinzira kuba tengo tulaba Eddie Kenzo naye ayingide mumboze ngawe bateta bonna Kenzo afunya kirungi bemba bamuyingizao Kenzo afunya kibi bemba bamuyingizao guno sibe munde okusoso okuberanga abantu batadde ku pressure twachi achi Kenzo rudde okuberanga ayoza iza rema kubanga ne rema naye Kenzo yakwa ku gudu rema sakawali akabendi ko ku rema sakawali era bamugamba lwachi tovayo no sasira ku naye rema abadde rema ruwa atimbye ebintu bya Eddie Kenzo Netugamba mama mwana yagala kudayo. Walwa yatimba rema rema to me. Rema chintu cha Eddie Kenzo yakikwata bulungi. Nze nanze sinanya rema. Professionally, yep. Rema yayagala Eddie Kenzo bana imwete mwamanya. Rema ina love. Yaita gwanga ku muntu. Asora mwagala kigerache. Sabamanyi kale kwamu mufumbo tutyo byoge. Rema aina nyo love. Kwanze natani kokula rema ene sija byogera nyo. Nea ina nyola yali katonda tamuwanga musajja asoya kuwanirira echo kale kankubulire nze abantu ambaroza sina lapo nze ujja kunda bakulave mzempeka nze solo kuweko mwana abandi Kampala yonna kwa lavu yange nene ebanga lye mmaze kwenzi nanga obanga tuna baladde nze nkubulide njirina lavu yelera okuva ku mutandi kwa paka no baba ate banga nuno naye mmaze nga sijirina yonna ngenda nji kunganya yonna yike anajigwama ash kati rema nafuna Hamuza hamu kati Hamuza alinga umuhi chibaita ekiumulo aha wachinda kwa Eddie Kenzo Eddie Kenzo ino kuchireka na ina akula kumawudile abayimbi bagezi asoka na areka kone tuchogela kato tuchogela kuwano Eddie Kenzo ngalu deo kati abayimbi showbiz business achireka na tuchogela wacha alu deo nenga gulaba chicha chavuna nizibwa tachiri nyo chavuna nizibwa ne kati ngafa abaya gala ibame nya kumitima era olaba mukazi wonga kati nze undaba nze uyu katumba achimani nasaka nko muwala nga tuya gala kobi ya da ne muwe ntandikwa era katumba ye uunya uya chitegera ne munga katumba nze natural nze sagala kusanga muwala nga tuwa ito ya gade kwa detu tuwa agenda wala na haba bubi ne ndabi yako kubasajia nga ayagala nyo sanga abawala bayali ayagaddeko nga bali bubi wakusanga okola bulungi kimuluma nati walo na abakazi abamu abayizo gamba ye walo wano mukwano kwe kwebade da bangaga nti uno kati ali kusima jiremeddeko na kati ali mukweto ndali mugambu nali simenti osolo okufuna ku senti abakazi bakikola nyo lumunja akukola programu ya love yo kanku nyonyole naye kati bora ba mukazi bonga rwema ngafunya omusajja kati mpekatuino obulivuringa bo stiri waya botunira ekirevu kya Hamuza nawe nyini osobola n'okujjamu ensaalwa kino kyafepeta bwe kiri kijja bwe kitunira Hamuza n'okwa ba mati baba yamukolako obani abasajja gaizo mulu okulumwa yife tusanyika gwe fabala bakunaku yare manzerema buli kyenda bakyakola njagala mufu wa senti waliwo akavuuka akamanyira rema tomiza akavuuka kali enzi rema nze buli kyenda bakyakola njagala mufu wa senti alumye buli obuvuuka obwekisiru kati Hamuza akola ekirevu bwati nolowooza kyawulu atunula bwati Chabona ba Kenzo na wabikola na awe msajja wa amani. Bikorani. Buri gwe muletera agamba si. Buri gwe muletera amwegana. Muletera Jasmine simanyi bani waliwo mwa baga mu Brazil. Nze kyenjagala Kenzo. Sigamba Kenzo.
gwe tolinye simu tata. Singa mba Kenzo njagala ku singa nali Kenzo nandi koze kintu nende to omukazi. Simanyi ne anyway kati olaba ngo musajja nga wala we Tanzania simwe wa musajja ajja musobola olaba ngo musajja nga ajira olusi tubamu ne kali Rema is doing good. Rema muzanyisa is doing good. Rema tosa anasitegera nti mumpi ya wanvu walavu ya muwanvu ya inari wani akwani ikugwe kuti observation njiola abanesanyo lidi kurema olaba anga abawagi zivetiva jula na imo njini nita jula na vliomamu ya round ya alaba anga yafuna Rema banobo naba amwe pankila kumoku wana vijuki zo Rema bona kakukwa manjini bamekapa tunda Rema weba tinewaka anafirwa. Rema atunula bwati natunula ebiriyo gasibi akwekoza. Waliwo ogola mumimbi nga afa kutunuza buno. Rema kati atunanga. Rema ina bimpo ne bimpo zali za bwavu. Itiziraga. Neno Rema kati atukanga watu yegaya. Nga ne watakaka bimpeja. Nga ne wabere wakane ya muzanga tebako ate ya muzaba mmeka. Katibakoze badia. Ya musajja ngo muyingira alina ne dwali leje jinja simu libere jinja bali abasoka bagaye baba janja ya sente suke mitwale 5 bobi amboina marwali agategeka kali kapala ah otyanga nobera relationship obanga nobera relationship nga relationship eyo relationship eyo okutembola mpola naye buli wa mugu irawo bane banyo kubira ali eringo limu hype nene wano okuba ngo sirikiride katyo ingira mpola okumanya ategwe otya relationship ojibalianga kubana tuno mwana wa Remoyi babera naye omwana alinga abera mu Hollywood nda otina Mam, did my man in TBA, Jibberman TN? Kati, Otunia Mar Gomukasa, so could have video mana. Gomacha Gamba, and I show Gamba. Kati Amaro Soromoto Alam Gana Masamo Gai P. Garcia, Bagaita Bissirani is governed. O take a deco chinga, Amasamo Gai P. Bagaita bisirani bizibu bikugoberere. Yere mas, yere mas. Oya mara soro genda. Tusinzira nango labo wangisula mtu alaye. Ah, kati olaba. Uganda byogere.